Ebintu nga bye bimu ku bisinga okutimbula bannayuganda nga abantu abasoba mu 9 be bafa buli mwaka okusinziira ku kulonza kwa poliisi okwakolebwa omwaka ogwedde. Okunoonyereza kuno era kwalaga nti abantu 10 be bafiira mu bibinja by'ebidduka eby'enjawulo. Ekintu ekitwa bannayuganda gavumenti ku bunkenke minisitule y'entambula y'emirimu Gen. Katumba Wamala, obubenje buno abuteeka kubeera ebidduka embi nga yeviiriddeko obubenje buno kubanga gavumenti yo ekoze ogwayo gw'okuzimba enguudo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Buli naku tukomplaininga ku accidents eziriku abantu bafa nkyane kulo naye twekwasa enguudo nfunda naye tetwogera ku mmotoka bubi bwazo ka twagala tulabe nti ebintu bino byonna tubikwa nga bwetwongere bwe tugenda mu maaso okukola enguudo ennungi kati twagala n'okula nti emmotoka eziri ku nguudo ezo nazo nnamu. Katumba byogedde mu kulambula ekifo ekyekenneenyo mu kitongo ebidduka ekyannama vehicle inspection station ngeno abalekeddwako minisita emizi by'entambula Joy Kabase Gen. Katumba ategeeza nti ebifo bino bigenda kwongera okulwanyisa obubenyi ku nguudo nga byakweyambisibwa nnyo okwekenneenya omutindo gw'emmotoka eziri ku nguudo nga zimaze okuteekebwa bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bw'ogenda okuwulira nti yagenze okulinnya ku bureeke n'eyita wiisi n'egenda nga twagala okulaba nti ddala emmotoka zino ziba tested buli atestibwa ntekikolwa wano wokka mu nsi zonna. Manyi bannayuganda mwagala nnyo ebirungi nga mubira byebweru naye ate bituuka mu ggwanga lyammwe nga temwagala kubikola naye katwagala naffe wano. Ategeeza nk'okukenneenya emmotoka zino obugenda okutandika eseera nga butagenda kubaamu nguzi kuba okozesa tekinologiya okufuna ebikwata ku mutindo gw'emmotoka. Nti wano emmotoka bw'ogireeta tewali byakutegeeragana muganda wange ndabaamu awo taliiwo tewali muganda wange ndabaamu kubanga emmotoka olulinnya wali yo ekyuma kye kitesitinga nekikuwandiikira results akati tewali woogendera kula onagitesitinga tomulaba nakumulaba tolinawo omusanga ng'oyingira munda ng'osasula sente nga bagga emmotoka yo ya sente bweziti ng'osasula ate sente si cash era osasula mu bbanka abakuwa na risiiti. Ategeeza okuvula baggalo babadde basikiza abantu 5 bokka naye nga ku mulundi gwe basuubira okutondera bannayuganda emirimu abasoba 300. Bwetuddamu bwetulaba nga tuzzeemu okukola tujja kubeera n'abantu nga 300 naye kati tulinawo abantu nga 5 kati kitegeeza nti abantu nga 2 205 tebalina mirimu naye nga betusuubira okujja okukola naffe. Dambatadeewo yakusakidde gulyeno kulabukadde TV.